tokoowa koleeza oluyiira koleeza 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 bano abaali beyita beriti mu paalamenti tugenda bagolola ettumba tugenda kubagolola ettumba baali bakolagana ne dikiteeta bwe bujja ku fulo ya paalamenti ne bwasama nabagambye Nambooze Nambooze sasirya bampuuga kimanyi baafunamu obuzibuzibu naye obuzibuzibu tebusobola bbaawula permanently tebusobola tebusobola nze era Nambooze bwe musanga mpita eri wala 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 nze mpita eri wala Kimirante tokoowa ku sabula sabula Mwanga Kivumi namulabye akwata ku bisooke nga yeegayirira nga namutunuulidde mukama wange gamba abantu nti nno nze ndiwo waddala nze ndiwo waddala newe munaakola mutya newe munaakola mutya ako ka gurupu tulina okukafulumya paalamenti paalamenti efune ku buweerero tulina okuteekawo essuula empya nga tufulumizza Seggona Mwanga Kivumbi Mpuuga oyo ow'ekira ne Nambooze alina okufuluma temumusuulira ttawulo Nambooze naye ajja tufuukira akayinja mu ngatto Nambooze naye alina okufuluma nze nkyogera Nambooze alina okufuluma nabo Nambooze tabalimba tebannamugoba wa Mpuuga Nambooze tebannamugoba wa Mpuuga tebabali ekinusu Nambooze anti mwe musiima mangu ebyo nze mbibagamba nze nusufa balimba manyi nkyogedde wano wallahi billahi talahi olwaleero ennaku z'omwezi mmeka mbabuulira mujja kuwoloma mujjukira bulungi nga twakawangula Nambooze yagamba baze kwewogoma nkuba bazze kwewogoma nkuba bwenekya nga baddayo tetumanye enkuba ya Nambooze ekyadde enkuba ya Nambooze ekyadde agende so munange temumusuulira ttawulo nze sisobola musuulira ttawulo mumanyi njagala okwebaza mwenna abajja ne mumbeererawo nkudwa taata wange esembayo nga tumuteerako omusika taata wange nkwebaza byonna bye basobola okunkolera webale kunwanira webale kutuzaala webale kutufuerera webale kutufaako webale tufuula bavumu kimanyi ba Museveni ba Idi Amin bakwavuwaza beyond doubt naye ife tukyatwala omumuli maaso mantu tetulina giwummuza taata wange yali musajja w'amaanyi namasuba awo nga tayogereka ng'ayina emmotoka ennungi eza buli nsi naye Amin Museveni bayavuwaza taata wange beyond atuse okufa nga musajja mwavu ddala naye taata wange kigundu ddala usiyona gy'oli ffe tukyatwala omumiri maaso tukyalwana mpaka ku lutalo olusemba ibroke tisharifa anti sharifa ateka okuba alina bye yali awanda nze kasitontawaanya How do I unblock? Akatimbulia mu unblocking anti angena mu unblocking. I'm going to unblock her. Awolonzi be yabaddawo zambo ebyampuuga ne Bobi Wine tubireke Bobi Wine ajja bimala. Yabyogedde n'abamu bakyawakana bagamba mbu akatambi bakeditinze mbu simanyi bagasa ebigambo. Nambooze gwe mmanyi. Ebigambo byadde biflowinga bulungi nnyo. Byabadde biflowinga bulungi nnyo. Nambooze Mpuuga tetugenda muvaako wadde yasirika. Naye nabalabye bajjayo Kibalama naye bannaye Kibalama. Kibalama otwagaza ki? Kibalama naye bannange. Bannange ky'ova olaba abantu abamu bamasanganga nga babakubye amasasi nga 10 mu bitwe. Abantu bano baba balina ebintu bye baakola. Kubanga Kibalama, Kibalama obanja ki Bobi Wine? Kibalama baakusasula ssente z'ekibiina n'okitunda. Kibalama tuveeko. Kibalama oli kisajja kikulu olina n'abazzukulu bannakasatu. Kibalama va ku mwana.
yenna ali mukosa Kibalama, Kibalama tuveeko. Kibalama va ku Bobi Wine. Nze Bobi Wine gwe nasigaza mu politics wa Uganda. Nze kyangamba kyenkola. Kyangamba kyenkola muve ku Bobi Wine. Kibalama va ku pate yaffe. Va ku pate yaffe Kibalama. Kibalama lero abanga ayogera n'ategeera enkya n'addamu n'azzo ntowala. Kibalama abanga lero ategeera enkya n'addamu n'azzo ntowala. Ne bannaye Kibalama bw'oba mbega oli mbega siniya. Kati ate muliineko, Kibalama enkya agenda kwefuulira bano abasajja. Agenda beefuulira. Kibalama enkya temulaba mu kkooti ne yeefuula, agenda kwefuula bagambe bano bampuuga bansasula ssente bwe ziti. Mumulindeeko. Kibalama simanyi naye oyinza okufiira mu movies n'ezekisiru nze nkubuulira. Ebintu byerimu biri so critical. Kibalama va mu bintu byaffe. Kibalama luno olusozi lw'olinnya baluyita Gambalagala. Va mu bintu byaffe biveemu. E Kenya bw'oba asalawo n'ogenda wumula va mu bintu byaffe. Kibalama mbadde saagala ofe bulwadde butategeerekeka. Kibalama bano abasajja zino dduli z'oli mu kuwalampa nnene nnyo. Njagala mukasale mukaweereze Kibalama mugambe. Eno gundi gye yalinnya y'ababanda. Kibalama nkusaasira nti kino ekintu ky'oli mu kuwalampa ky'ababanda. Waali tudde n'osirika n'owesonyiwa ebintu byaffe. Ojja funa obuzibu. Ojja funa obuzibu Kibalama, weesonyiwe ebintu byaffe. Twesonyiwe mwenna mwenna abali mukozesa Kibalama ne Kagombe. Simanyi kye muvuga. Simanyi kye muvuga. Njagala okubaza abantu b'e Bugiri mwebale nnyo bana e Bugiri wagwan. Abantu b'e Bugiri abalaga Kibanda bannange amaanyi. Abantu b'e Bugiri, I want to salute you. Njagala okubaza mwenna Nubiani mwenna abategeka tournament eyo. It was massive. So far the best. Yali nungi nnyo. Genonusfa, if you want to unblock someone, go to settings and scroll down. There is a word blocking. You tap in it, you unblock the person. Hey, thank you so much. I'm going to unblock Kubangana Badenas by Itiliv. Thank you so much. Queen wa Fomwat, Olisha Walumbuye. Ovanga kumusajja atabula ebika by'omwenge. Zono musajja simutegeera. Nze Kibalama simanyi byonywa. Ne nkusaasidde. Eno muvi gy'ozannya. Eno. Nkusaasidde. Tosobola kubanga Museveni olwaleero akuyita, bampuga ani ntamungi n'akuyita, eno ne bakuyita. Tojobola kutabika myenge gyonna. Tojja kumanya mwenge gukutte ku mutwe. Abantu bajja kusanga muwuliri Kibalama ng'ozirise nga tebamanyi bika bya mwenge kikuzi. Gw'oyagala onye ttonto, onye walagi, onye yuggi, onye vyandiye, onye kiwoko, onye sitoko, onye buli kimu. Bajja kunoonya omwenge ogukusenga tebagumanyi. Bajja kunoonya abantu bajja kunoonya kye bakaabya nga bagamba Kibalama kyekimuse nti yanywedde omwenge kikaaki nga bagamba twamulamya mikisinze wayini vyandi kiwoko kitoko kyani. Eno ddiru ki? Simanyi bannaye Kibalama kyoyagaza nsi. Simanyi singa omanyiraavu gye tulina eri Kyagulanyi. Nze sikyayina munnabyabufuzi yenna gwe mpuliza. Nze sikyayina. Nze n'omuntu ogwo Kyagulanyi.
Ne, chibalama bobo ya owulira nga waliwo ya government botabika emyenge mukaaga mujija kukwata ku mutwe tujja kusanga mu buliri. Tujja kusanga mu buliri ng'owunze nga tumanyi kika kya mwenge kikutamiziza. Kabenga agambe Kibalama atabula engule n'akaloddo ebyo tebimumala. Nze namulabye atabula ebikanga bya mirundi etaano. Naye nkusaasidde nti togenda kumanya kika kya mwenge kikutamiziza. Weesonyiwe diru z'ababanda. Weesonyiwe eno walinya y'amagye Kibalama. Gw'oba w'oba omanyi wakwata ekibiina kyo n'okituguza. Beere Kenya z'osirike. Nakulabye ttiimu y'abaanitamo ng'ekuggyayo Kenya n'ekuwa kumpi biliyoni nnamba ya ssente. Naye ekibiina togenda kweyagalira mu ssente zo. Togenda kweyagalira mu ssente zo. Va mu ddiiru z'ababanda. Ndabye leero Mayiga avuddeyo n'agamba mbu Kabaka akyali ku medication. Nze mmanyi from Buwambo agatta Pirusina, Kirabu, Naire and Bero. Oye Kibalama yi egyo gitamiiza. Ateekwa okuba alina kyagattamu ekirala ne kitoko. Alina ebintu ebirala byatabika. Baanitamongi bye bamuwa. Baanitamongi balina emwenge omuka gwe bamuwa. Naye ojja kwekanga nga bakutabuliddemu ogasse ejjirinya. Ojja kwekanga nga bakutabuliddemu gwe bawasse ejjirinya. Bajja kutabula bakuteremu gwe bawasse ejjirinya gwe sinika ebinnyo. Gwe Kibalama sinika ebinnyo. Sinika ebinnyo mu nviizi ezo. Sinika ebinnyo. Va ku ddiiru z'ababanda. Tuveemu. Kibalama mwonywera wayini omwo n'onywamu kitoko n'onywa emandule n'onywa biki. Tojja kumanya mwenge Anitamongi gwakutabulidde. Bajja kutwala mu gundi bakebere nga ekibumba tebalaga kika kya mwenge kiwanywa. Gwe sinika ebinnyo. Kibalama sinika ebinnyo ng'ova ku National Unity Platform. Sinika ebinnyo ng'ova ku National Unity Platform. Tojja kumanya mwenge gw'onywedde nze nkubuulira. Wano olanya yagatika omwenge teyamanya gwe yanywa. Olanya. Naawe ojja gatika kiwoko kitoko n'ogwanitamongi gwakuwadde. Bajja kkebera mu kibumba ng'oli mu postmortem emulago. Bakebere ekibumba nga tebategeera mwenge ki gwe bakuwadde. Gwe sinika nnyo ebinnyo. Sinika ebinnyo. Alabika anywa akaluddu. Nno bakayita kaloddo. Waliwo ne mmandule. Sharifa Kabugo yali alina gw'ayisaamu eggaali. Jeno n'alowooza mbu agamba ngenda ku unblockinga. I'm going to unblock you. Kibalama twesonyiwe. Kibalama twesonyiwe kuba kati feezi ziwagiddeko nkulaba nga Anitamongi akuwadde ssente okole emirimu gya mpuuga. Kibalama nakulaye nga bakuwa ssente okole emirimu gya Anitamongi n'empuuga. Naye nkubuulira ojja kwabika akalulwe Kibalama. Va mu bintu bya Kyagulanyi. Kyagulanyi gwe twasigaza ffe tumutwalanga kalira ka mwana. Tumukwatanga kalira ka mwana. Mwali mumanyi mumuziise. Mugenda okulaba Kyagulanyi ayongera kumwenduka.
ayongera kumeruka mumuveeko. Hey. Bamwita Sharifa Kabugo. Kabugo. No, I'm going to unblock her. Hey. Mutwesonyiwe munange mutuleke. Kabaka Mayiga. Kabaka ogambye. Bukabaka aliruddawa. Mbwali mudwaliro. Dwaliro kyeryo Kabaka yatasobola kuvaayo n'ayogera. Fene walala Mayiga tukwesibye kondo teko okuwo inachomanyi. Ennaku eze mabagavu deo na otugerero olugero. Ngo tugamba Sekabaka Kintu. Bwe yawangangusibwa na emirimu yaleka agikoze. Osegera. Bu Sekabaka Kintu ayina emirimu gye yali akola bwe yagenda teyadda. Ne tutandika okutya ne tugamba Kabaka waffe gw'otegeeza. Yee, omanyi gw'ogeraageraasa nnyo munnange Mayiga. Ne tutya. Twatya. Kasawagera olugero olwo. Ate gwe tukulaba oli mugumu nnyo. Ti Kabaka ne bw'aba azaaye. Nkulaba oli mugumu nnyo. Oli mugumu nnyo Mayiga. Naye nkubuulira. Kubanga muyinza okuba nga mulina mission etakomyawo omulambo gwa Kabaka mu Uganda. Naye bannange Mayiga ojja kunoonya woonywa amazzi. Kubanga ne bamunaakola mutya. Nze mmanyi. Lujja kutuuka lukye. Kabaka tumanye oba mufu. Oba mwamuwangangusa, oba mwamusuula mu sesirizi, oba mwamusuula mu Lake Victoria ebinye egonye ne zimulya naye lugenda kukya kubanga kati ffe tukolezezza. Tukolezezza tetugenda kuzikiza. Mayiga we Katikkiro agenda okusooka okulya omulambo gwa mukamaawo. Mayiga akaliro ng'akawulidde buli lw'agenda. Nkimanyi abataka mwabazibe emimwa tebakyasobola kwogera. Kyajja Nakibirembe Kamawaliggo. Baakukola ki? N'owavangayo n'owuluguma taata. Mayiga yakuliisa ki banaye n'osirika? Ebituuka Kabaka byonna n'osirika. Bana Jjajja Nakibirembe Kamawaliggo. Bambi vaayo. Muveeyo mwogere. Kabaka tasobola kwerwanako musajja wattu. Yatulaga dda ng'azinze emikono emabega gala friji. Bambi. Bambi temuzikiza. Temuzikiza baswiti. Jeno waffe Lumbuye. Webale nnyo. Na buli yenna atadde tofaali Bambi. Mwebale nnyo. Njagala okwebaza abaana abakya abali mu makomera. Bamachete. Kimanyi babataddeko akazito. Babataddeko akazito. N'embeega yidde Bambi. Temuzikiza. Temutuvaamu. Temuva mu Mukama waffe Bambi. Abasajja babataddeko natunuulidde. Natunuulidde Balamu. Balamu watugamba. Nti tukuwe lisiti abaana bagenda kuvaayo. Ate waayita wiiki n'ogamba. Bobi Wine agende balabe Museveni. Bamwegayirire ate kati nakulabye ogamba tufune baloya abagundiva abalungi bajje kati. Olaba alayivolizi mukyekola Balamu. Alayivolizi mukyekola Balamu eri mumunyiga mu kisenge bwati. Alayivolizi mukyekola Balamu bw'avaayo n'ayasama bino bw'avaayo n'ayasama kino. Njagala okwebaza abaana abakyali solid Bambi, Machete, Segujja, sa Bambi ani mwenna Bambi. Tebabalimba, tebabalimba. Mugume ne buli madde mujja kuvaayo. Mujja kuvaayo ng'abazira. Mbegaide temulya mu nsi yammwe lukwe. Mbegaide abasajja bano nkimanyi babasuubiza eggulu n'ensi. Njagala okwebaza bamaama b'abaana bano abakyali solid. Njagala okubeebaza. Bano. Balamu yafiridde mu muviye. Njagala okwebaza Joero Ssenyonyi mukama wange. Weebale bukyalubanga lwa mindi twafunye lopo waffe.
Lopu waba foot soldiers. Lopu atata biduduma mparlamenti. Njagala okwebaza Joel Ssenyonyi. Nti oyanise. Oyanise bampuuga n'obalaga. Nti nno obwa Lopu wali wakufuka miranita among kumunaza bigere. Kumukomba bigere. Nay, thank you. Thank you Joel wange. Webale nnyo. Webale nnyo. Webale nnyo tata. Webale kulaganita among. Nti mu parliament oluzungu osobola dufuwa. Nti ate osobola oyimirira kubangula drone tomutya. Banange ofudde parliament ababaka abaali batya Anita Among kati basituka. Njagala okwebaza Ssekikubo ne ttiimu zo. Ssekikubo ayimirira n'akuba Anita Among nga tatya. Njagala okwebaza abasajja abalaba eyeggulu abavaayo ne bagamba Mpuuga. Nani tamongi. Ntino tasoba kukiriza Mpuuga. Nga yabba sent. Eza commissioner. Tana za accounting ida. Atomwe agende. Anonyeza kusawe chena mbole. Njagala okwebaza. I want to salute you. Gallant MPs. Gallant honorables. I want to salute you guys. Thanks for being solid. Mwebale nyo mwebale dala. Mwebale mutatia Anita Among. Mwebale mutatia. Mwebale nyo. Ssekikubo mwebale nyo. Mwebale nyo. Muli batuna ense genda bogerako. Mwebale nyo mwebale dala. Nze bannange twafuna Joel twamala. Twafuna Joel Ssenyonyi twamala. Taina chatia. Balo wazawaja mutisa tisa. Elelele. Uwa. Oluzungu aluogede. Abade bold. Anita mungi kati otiachi. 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 Bakutadeko sanctions. Atenga muyuko wadoi nevi zimbe biyamani. Sanction wazulide. Tezaba dezabisia ga. Zaba deza kuba mabati. Waba mabati ne gurupu yo. Wabuziza mruwacha batebaba tadeko sanctions. Mruwacha sumani bata baso aliwa. Tebaba mutadeko. Honorable Lutamaguzi mune wa Anita Among. Njagala mujoka kilipu nga Lutamaguzi avuga avuma Anita Among. Lutamaguzi mune wa Anita Among. Ate Anita Among inga ate guru. Ate Anita Among. Lutamaguzi. Abula kunaza Anita Among. Lokuwa mwabu travels na atambula. Tasobola kuba kwa Anita Among Lutamaguzi. Njagala Lutamaguzi ove kufuru ya parliament okube kwa Anita Among. Era kasogela kwa Anita Among nga Lutamaguzi agamba. Aha, Anita Among sisezibu. Bampuga wechizibu. Ani gobuza abuza. Lutamaguzi ani gobuza abuza. Ani gobuza abuza. Anita Among. Chesizibu cha parliament ya Uganda kubanga. Sente zona. Ezaba mafi. Ezigula wa abaka wa parliament. Eziwa obutwa zona Museveni azisa mu parliament. Chovola ba ina budget nene nyo. Aina budget nene nyo. Yanonya gwagula. Yanonya ni gobana fuya. Diruzo neza ama nzikolewa mparami. Chovola ya mua budget nene nyo. Utamaguzi vayo. Vayo isa statement kwa Anita Among iwo. Olokuwa kwa Abu Travels. Zendi mkwa nukonyo na yen kumanyi nategede. Anita Among obula muko mbabi gere. Toya gala kuogera kwa Anita Among. Toya gala muogera kwa. Njagala Lutamaguzi oveyo okole ku statement kwa Anita Among kubyaziza akola. Bobby akuba ku mutwe. Joel akuba ku mutwe. Tubamanya abasinza Anita Among kati. Tubamanya. Nenga lumbuye. Nkugambe kasoyogera kwa Anita Among Lutamaguzi akulya. Akuliamu amazo. Anita Among taina buzibu. Kataina buzibu wata.
Ani ya wadiru base jirinya. Ya wanita base jirinya diru anita amongi. Ngaloza waja zikola by implicating Kyagulanyi nti yatema ebijambi ya abantu e Masaka. Nti Kyagulanyi. Yatuma base jirinyo teme ebijambi ya Masaka. Ezo diru za anita amongi. Wakua se jirinya asirisi. Se jirinya asirisi anuma. Vayo ya nikebi anita amongi bino. Kebi akukula. Semu junganda mune wani tamongi. Nyo. Toso wala kuata kwa ni tamongi nga sejiri. Gwa, nga. Nga semu junganda wali. Olozawachi ya soko kogela. Wamulei wa mugamba. Ante ya totula mabega nyo. Kwa galo tulo wanukulila na lopu. Amukulila pasi. Busemu junganda mabega mjeo. Atule wanukulila na lopu. Wanga minister wa finance. Mkama katunda haba wanga zeno wumba tutu wama. Henga maliriza. Njaga lukwe wazatu chalumbuye. Weba linyo weba lidala. Nechirala. Buliyambele lao. Buliyambele lao mduwa tata wange. Mweba linyo weba lidala. Na hebo boi na amauli de gona. Tuta kumpa maulide, enamba ya angeli 0702-5888-39. Tutia, bobo ina maulide guna. Tutia, don't fear to hesitate me, to contact me. 0788-524-538. Oyo Nusifa. Temutia, bobo ina maulide guna. Bobo ina mauli yego na parliament eringa kiras. Mwetemmanyi lwaki sente zisinga mu 7 yazita. Anita amongi ya gulaba baka. Mwemulabi baka bya femu bya asirika. Ne uunyiza twagenze yegoma nesangayo. Empiwe gomba esazi. Nga sazi ya asirika. Sazi tacha jaka kushitebe. Sazi tacha ina chintu chanupu cheetabamu. Sazi ya tuuka. Hii basadja mwemu watu salama gena na amada. Sazi, bobi okwanja toroza mbo tamanyi inti walia na awe. Sazi ya tuka ya sirika. Ya sirika ya tuka. Ninja galukwe bazabana mwe, ichintu chaka waka, temuzikiza. Ticha lumbuye, mkweba za tata, mirunji jesimanyi. Ne webali nyo. Webale butakowa, webale butatia, webale nyo. Mukama Katonda mwina abaddeko, amina na, olisha walu mbuye, bami thank you. Webale nyo, webale draba sweetheart. Webale mwina, mshiaringe na egundi ene tambule. Neba za mwina basolo kumbele lao, akatono kuna kemuapa, kula angambele lao lumbele wa dadu wange. Mukama wange. Kansole wisiruongo ya tata, usamwe shibwa, webale nyo, webale kukiriza no jane kumukolo kwa tata wangu gusembayo, no jane tuwese chitibwa. Neba za simbwa, unalebwe na chifuma, webale nyo, webale da kuja kumukolo kwange, neba za meya mugambe, uwena kawa, webale kuja kumbele lao, yaka kweba za alodi kansalazi, mwena wafuna yuche mumpa, webale nyo, yaka kweba za Dennis Tuwaka with the flagaliza. Tata Maka. Tata wa general speaker. Mkazangu lao. Webale. Uyalete nsao nambe ya matoke. Jagalo kweba za. Nina Bukirwa. Is it Nina? Bamuita. Pamukawa. Jagalo kweba zo ya kwate nsao namba. Kila atane zo mchere. Pamukawa, sinina, nina ukiwa neda unga, tachi atuagala. Pamukawa, uliuke, uyakwate nsao, kila atane zomu chere, na zimpa. Njaga lukwa wazaba ntube nja ulo, waliwo tata wangalimu USA yo, saba mwitana ichi gundu. Bantu banji muambele lao, I want to salute you, thank you so much. Ne Rogers Kabuge ya Nimba
Rogers Kabugo yannimba n'angamba ennyama yonna eneekola ku mukolo nze ngenda ogigula. Neneewuunya Rogers Kabugo abaakyoba. Onnimba, wannimba ne tukuba amasimu bannaye n'obulutiikinga n'okola ki? Ne tuddangamu kulimba bantu. Struggle temuzibeerangamu nga mulimba. Wannimba n'ongamba ennyama yonna egenda okukola ku lumbe lwa taatawo nze ngenda ogigula. Walayo omusajja yeefula. Ate Kabugo n'omusajja mugagga abeera US, Massachusetts South. Awo Massachusetts South w'abeera. Naye bannange nakwewuunya. Mukama Katonda ono munnange akwangaaze. Tuddangamu kulimba bantu banaku. Tuddangamu kulimba bantu banaku ngaffe. Tuweeyama ky'oto osobole. Kwa wajja mu indibokisi yange n'oweeyama. Kabugo Rogers obeera Massachusetts. Obuyaaye tolina ky'ofunamu. Tuddangamu kulimba bantu batosobole. Tuweeyama. Want to salute you guys. Mukama Katonda abakuumi.